Obudde buzze ku bunnaabwo oluvannyuma lw'omukulu Jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni okuwa ekiragiro emabega kaawo Sipiika okubanga afulumizibwa eggwanga asobole ofuna obujjanjabi era nga n'olunaku olwaleero omukubiriza wa Paalamenti ya Uganda amanyiddwa nga Jacob Oulanya ng'ono yaddusiddwa mu bwangu n'embiro mu ggwanga okubanga afuna obujjanjabi n'atwalibwa wali mu ggwanga eri Amerika nga biwalataka mu ngeri eyekyama era nga okwongera asobole okubanga afuna obujjanjabi oluvannyuma lw'embeera okubanga yeeyongedde okutabuka nga abasawo aba wano mu ggwanga erya Uganda teri n'omu asobola kubanga amujjanjaba olw'ensonga nti nabo ekimuluma bakinoonya naye mwattu teri kyebalaba era nga kitegeerekese nti omukulu Oulanyah ono yabuusibwa okuva mu ggwanga erya Uganda kumaliri golunaku olw'okutaano eno sabiti ewedde oluvannyuma lw'okuba nti asibulwa mu ddwaliro ekkulu emulago gy'abadde yaweebwa ekitanda asobole okubanga ajjanjabibwa era ab'emulago bavaayo ne balaga nti omukulu ono muganda wange embeera ye tebagenda kubanga bagisobola omukulu Oulanyah ono yakoma okubanga alabibwako ku Paalamenti omwaka oguwedde mu December nga 2021 era kati omumyuka we Anita Among yali mu mitambo gy'okubanga addukanya setteeserezo wabula abakulu mu gavumenti ne Paalamenti bonna bakyaganye okubaako bye boogera ku mbeera ya Sipiika Oulanyah nga n'ayogerera ekitebe kya Amerika mu Uganda oba giyite Uganda Embassy American Embassy omukulu amanyiddwa nga Anthony Jawa yatusindise n'atugaana okubanga tuyina bye tumubuuza olw'ensonga nti ye yalaze nti ye talina kyamanyi n'agamba nti tukwatagane n'omuntu akola ku nsonga z'ebweru ne munda mu ggwanga naye ng'ate mwattu nabo tebalina kye boogera ku nsonga ya Sipiika eno olw'ensonga nti teri ayagala kwatuukiriza ki ekituufu ekigendera ddala mu maaso naye ng'ate ebipya ebizuuse biraga nti omukulu ono yaddusiddwa mu ggwanga eri Amerika mu ngeri eyekyama olw'ensonga nti embeera etabukidde ddala omukyala Kadaga alabika si mmere kulya bamujja mu kifo ekyo naye mwattu bukyanga Sipiika atuula mu ntebe eyo muganda wange tagiwomerwangako yadde so mu mbeera eyo omukulu Jacob Oulanyah embeera ali bubi nnyo era Museveni yavaayo mu bukambwe n'agamba nti nga lwaki bamutwala wali emulago mu kifo ky'okubanga bamubu sa ne bamutwala ebweru ekibuuzo ne kibaddira olw'ensonga nti bo tebagala tereza facilities za wano naye ng'ate ebirwadde we biba bituuse balina ewalala gye baddukira ekirwadde kikunyiga ng'ate olina osooka oyiteko emulago babeeka engeri gye bakukonteiningamu naye ate mwattu wekanga ng'ate mulago eremereddwa why tebagala kuteeka facilities zimala naddala mu malwaliro gano n'ebifo ebimu so mu mbeera we beetabuse ate baba ino kuddusa mu ggwanga mu mawanga amalala nga Amerika oluusi wano e Nairobi wali ku Aga Khan Hospital naye nga Sipiika Oulanyah ye ebibye si birungi yetagira ddala essaala asobole okubanga atereera tulinze tulabe biki ebinaaba bivudde sayidi eyo naye nga ffe tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga naye ng'ekikulu subscribinga onyige kade oleme kubanga osubwa mawulire gonna.